Ochali kulutimbo lwa vibe ya KSO wamu ne muzukuru wa Kasujja. Atuchagezako kubanga tukutuusaako binjinji biwetaago kubanti omanya. So nti twetaaga mu kaseera kano mukwano gwange gwa tugoberera atukutambuzaako tukutwaleko mu ddwaniro ggwanga lya Ukraine okubanga tukuba tooki mu mbeera nga bwegenda maaso n'okubanga efaanana mu mbeera nga bwekyatambudde mukwano gwange olunaku olwaleero. Akaseera mukwano gwange ak'okusoomooza wali mu nsiitaano y'abakirimaanyi kakyaliyo era nga n'abasajja b'eggwanga erya Russian Federation beefunyiridde ku kyogezaako okubanga bwe batyo mukwano gwange ebitundu gamba nga ebye Pokrovsky wali munda muggwanga erimanyiddwa nga erya Russian Federation muggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine abalwana okulaba engeri gye basobola okubanga bwe batyo nno babyezza. Wabula wakati mukwefu okwagala okuba nti bezza ebitundu bino amawulire ge tufuna galaga waliwo emmundu emaze okubanga esituse mukadde kano mu bitundu ebya Pokrovsky n'ebitundu ebimulinaanye nga bakugamba nti amagye ag'eggwanga lya Ukraine agatandise okuyimba kayimba ak'omugenyi agenda chandanda naye nga bo bennyini bakeyimbira kale akayimba akalingaako abaganda bakayimbanga nnyo naye nga bakayimbira emmando zaabwe ezabanga zibakyalidde wakati mu kubanga zibasiibula nga bateyako mukwano gwange akayimbaako wakati n'omugenyi mu bitundu ebya Pokrovsky olw'okuba nti ekitundu kino eky'Donetsk Pokrovsky mwali Omurussia yakyezza naddala ng'ayitira mu kalulu oba kaali kati oba katya naye kaali kalulu kati Ukraine ebeera nga ebadde erwana obutaganya Murussia kutwala bitundu ebyo naye kati bakugamba nti Ukraine yeri mu kubanga edduka zambwa okwabulya Pokrovsky okusinziira ku mmundu eri mu kusekebbuka mukwano gwange mu kiseera kino. Russian forces are most active on Pokrovsky front bakulaga nga amagye ga Russia abwegongedde okubeera amazibu ennyo abwegongedde okubeera mukwano gwange agettabu mu kitundu kino ekimanyiddwa nga ekyo Pokrovsky eyo gye gongedde okubanga mukadde kano ganyigiriza abasajja bakulu ab'eggwanga erya Ukraine. Okusinziira ku bakomanda abeggye lya Zelensky bennyini bafuddeyo ne batuuka okubanga bakkiriza nti ekituufu kiri nti embeera eyo tutabuseeko omusajja Omurussia yatulumbye ne tubeerako mu nsiitaano eyannamaddala 160 times kitegedde emirundi 16 over the past for 24 hours omanyi omusajja okkulu mbano ne wali ne wali ne wali ne wali n'akuddamu ssaawa 5 wali ne wali ne wali ne wali nti mu ssaawa 24 bakoze ennumba emirundi 16 nga amagye ga Russia n'ag'eggwanga erya Ukraine agagenda maaso n'okubanga lwakiri gakubagana bubi nnyo. Bino bibadde mu kitundu mukwano gwange ekirinaanye Pokrovsky with the highest concentration of attacks reported okuli n'ebitundu gamba nga Novohorodivka wamu ne Kalinove ebyo ebitundu byenjogedde ebibiri Novohorodivka wamu ne Kalinove bye bitundu ebirinaanidde ddala ekitundu ekye Pokrovsky Russia kyerubirira kati okwagala okubanga bwetyo newamba ati njagala nkujjukiza kino kino kyetwogerako amawulire gatulaga ng'abasajja abarussia beetaaga okukitwala olw'ensonga kikola kinene nnyo naddala mu kusupplyinga ebyetaagisa eri amagye ga Zelensky ne bayitira yonna gye bayitira ne baggukira Pokrovsky olw'obuyambi ne bubuna amagye g'eggwanga lya Ukraine. Kati Omurussia ky'ovuula abantu mu kwagala okubanga awamba ekitundu kino ayagala kukatinga off supplies zino ng'amagye ga Zelensky tegakyalina wonna wegasobola kuba nti gayitira okufuna obuyambi obayamba okusigala nga bakyali mu lutalo. Nkutegeeze mukwano gwange gwali nange General Staff of the Armed Forces of Ukraine wuliriza tuli mukwano gwange mu nteekateeka namutayika y'amawulire General Staff of the Armed Forces of Ukraine bavudde ne information ne batugamba nti obulamu bwongedde okubanga mukwano gwange bukyuka nnyo the situation is most intense on the Pokrovsky front mu kitundu ekyo abasajja embeera gye batonzeho Abarussia eyongedde okubanga bweto tukaluubiriza nnyo obulamu based on the updated information batugamba the enemy launched 5 attacks with 15 missiles and 95 airstrikes using 127 guided aerial bombs on the position of Ukrainian units and populated areas olaba gwe bayita omulabe n'okola ennumba za mirundi 5 n'okwata emizinga 15 n'okola airstrikes 95 n'okwata guided aerial bombs 127 n'ozituuza ku matwale ag'eggwanga lya Ukraine
Kati na Ukraine wetu wevudeo kutuko kubanga mkwano guangere kana na yetu kubanga wagane gamba please ensi where are you mjembe ringa mtu yamba basajja chitunde cho Pokrovsky bale bikanga bagalo kubanga lwachirino bakitwala. At the same time abasajja watu gamba nti Ukrainian defenders bonga bigwanga area Ukraine na oba koze 14 strikes on clusters of Russian military personnel na fetu sobodo kubanga tuweberidamu na tubake numba zetu koze kumajage gwanga area Russian Federation mu bitundu bino mukwano gwange ebyogerwako era batubulidde ko nti bonga bigwanga lya Ukraine abagezezzaako kubanga lwachiri basala amagezi gonna okutema ku misinde egy'omusajja w'eggwanga lya Russia naye batugamba nti omurasho ono ebitundu ebyenjawulo olulya yamadde amaze okubanga bitekinga over nga n'olwekyo amaaso gonna bagatunuliza Pokrovsky ago baagala okubanga mukadde kano batwala waliwo command post zibadde bbiri zikubiddwa radars bbiri zikubiddwa mining system zibadde satu zikubiddwa ne ammunition storage yabannaffe ab'eggwanga erya Ukraine nayo bweto ekubiddwa ng'otegedde ebifa e Pokrovsky ne tugenda ho Kalikivu front eno batugambye zibadde 3 combat engagements zibadde okulina n'ekitundu ekimanyiddwa nga Hiloboke n'ekimanyiddwa nga Vovuchansk eyo nabatugamba nti mitawana myerere oluvannyuma lw'okukitegeera nga abasajja mukwano gwange ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya Russia ne bongedde okubanga bakanula amaaso ne basalawo okubanga babisana n'abajjasi b'eggwanga erya Ukraine kyekimu n'ebitundu gamba nga Kupiansk nawo waliwo kye bayita ensiitaane ya nnamaddala ebadde mu kitundu kye bayita Novoselivuka ekitundu Sitelmalkivuka Asinkivuka wamu ne Hushilikivuka byonna bitundu bisanga Kupiansk omurasha yonna agamba yonna tujja bakuba bwe tugenzeko e Laimani waliwo fronti awo olutalo lubadde Duruzelibuvuka Makiivuka Novosadove Nevuseke wamu ne Dibrova agonna matwale age Laimani bwe tugenzeko mu bitundu gamba nga ebyesirivuski nebaddeyo 9 combat engagements zitaking the place okukubakubagana nno mukwano gwange okwannamaddala ng'era amajage gwange erya Ukraine geewanye nga bwe gasobodde okulemesa abasajja ab'eggwanga erya Russia abadde bakoze ennumba ez'omutawaana sirivuski abadde bazikoze mu kitundu ekya Verekhono Kamiansk ekitundu ekiwulidde Verekhono Kamiansk ekitundu Bilohorivuka Vimuka wamu ne Spirine nayo yonna gibadde mitawaana myerere naye ogamba otya mukwano gwange ssebo omusawo bamuyita sewanya na Yusufu Muhammad sewanya na banda birebo na mukama wange Dr. Ahmad Omusa gomuwuliza bobango muuliza anango omunda bila nnyo mukama wange somo banyinyo kutugobera ne bachali ba febo na abo tugenze Ekramatorski eno rashye kuzi nnumba zibadde 19 okulira ne bitundu gamba nga Sitopochi akachasivu yari Kalinivuka ne Hiromirvuka wamune Prudichine ebitundu gamba nga ebyetorotiski eyo no ensitane ibadde mu kitundu eche Nelipivuka Torotiski wamune kitundu eche Delivuka yonna mitawana mirira balungi tukirizika nye ambasibu liruwa na for now mukama katonda abampero lunako lulonje.